Atamatu ebyomukulu Muhoozi kaine rugaba ng'eriiso aliwagadde era nga joji zibu okubanga atunulidde entebe y'obwa pulezidenti 2026 naye omukulu ono ekikyasinze okumujja enviiri ku mutwe n'okumwewunyisa kwe kubanga kitaawe mpaka kati aganye okumuwa ekiwandiiko ekimulaga nti amujje mu magye officially era ayina okwetaba mu nsonga eza politics officially. Muhoozi ono tamanyi kitaawe kyamubalira naye nga iye ng'omuntu atunulidde entebe era tuzze tulaba campaign zaze akola nga yerimbise mu kuba nti abuuza ku bantu ebintu balamu byazze ategeka byazze asombasomba abantu ku njuyi ez'enjawulo nga bateeka mu bisaawe Muhoozi waba agenda okutuukira. Naye ebyonna nga bigenda mu maaso Muhoozi ye ebyentebe byeyongedde okubanga Bimusobedde kubanga tamanyi kitaawe ki kyalowooza kituufu era nga yeebuuza lwaki tamuwumuza kuva mu magye olwo naye atandike process entuufu ey'okubanga eyeetaba mu kulaga nti yeegwanyiza entebe y'obwa pulezidenti nga taliiko amukuba ku mukono kubanga balooya nabo bamugolokokeramu ne bagamba nti Muhoozi yatandise okweyingiza mu politics ng'ate akyali munnamagye ekikontana n'obuwayiro obutwala UPDF act. So ku PROJOURN media ffe tuba tukuwa updates ku nsonga zonna eziba zeetooloola eggwanga omupya subscribinga tweyongereyo.